Mukuru Sewanyana, ekibonerezo ky'okufa mwakomawo. Olwaleero njagala obuulira abantu bategeere bulungi ebikwata ku kibonerezo ky'okufa mu Uganda. Ekibonerezo ky'okufa tugezezzaako nnyo kirwanyisa. Era we tutuuse kitunuulire mu mirundi mu ngeri bbiri. Ekisooka twafuna okusalawo kwa kkooti enkulu ey'oku ntikko. Nti waliwo amateeka ageetaaga okutereezaamu agatawa mukisa omulamuzi okusalawo kibonerezo kyalina okuwa omuntu. Kati amateeka ago tugezezzaako okulaba nti wabaawo etteeka erireetebwa mu Paalamenti okusobola okukyusakyusa amateeka ago. Era we njogerera etteeka eryo lyakolebwa, era waliwo bamemba ba Paalamenti abaleeta ekiteeso ekyo mu Paalamenti, Honorable Ali Salaso, Honorable Medad Segona. Ekiteeso ekigamba kitya? Eky'okukyusakyusa amateeka ago agatawa nkizo omulamuzi okusalawo kibonerezo ky'ekituufu kyeyandibadde omuntu. Kubanga we twogerera amateeka ge tulina, amateeka 28 gonna tegawa nkizo omulamuzi kusalawo kibonerezo ky'ekituufu. Kubanga oluusi oyinza okutta omuntu naye nga bw'abadde busungu, oyinza okutta omuntu nga tekyabadde kigenderere, naye amateeka gano bwe gaba nga tegawadde enkizo, kitegeeza nti naawe olina okuwanikibwa kalabba. Kati etteeka lyamala dda okubagibwa. Tetulina kulungamizibwa kuteeko kye bayita manslaughter, okutta mu butali bugenderevu. Ekyo kiteeko wali ku bbali. Naye kwegamba etteeka bwe liba ligamba nti bw'onootanga omuntu ekibonerezo kyo kyakufa, awo tewaliwo kukwanguyizaamu. Omulamuzi kye bamuwadde kyaba alina. Omulamuzi alina kusalirawo nti olina kufa. Kati amateeka ago twagala gakyusibwemu, era etteeka lyamala dda okuleetebwa mu Paalamenti. Tuliize buliizi Paalamenti lw'enetandika okuteesa ku tteeka eryo, likyusekyuse mu mateeka ago 28 tulabe nti oba tulekawo nga 3 naye tuleme gamba nti buli bw'onoojeemeranga ebiragiro bya Mukamaawo ng'obadde mujaasi ng'oli mu lutalo olina kufa. Kwega waliwo amateeka agafaanana bwe gatyo ge twetaaga okubeera nti gakaddiye geetaaga okukyusakyusaamu. Okay. Kati etteeka lyamala dda okuleetebwa. Ekyokubiri we twogerera waliwo abasibe abaali basaliddwa ekibonerezo ekyokufa nga kakati emisango gyabwe gyazibwayo mu kkooti enkulu okuddamu okwekebejjebwa. Era ennaku zino babadde batunuulira ebibonerezo ebyaweebwa era ng'ebimu bagenze babikyusakyusa. Ekyali ekyokufa nekifuuka okusibwa obulamu bwonna. Naye nga kampeyini eno ku kibonerezo ekyokufa. Lindako nga tonabagenda mu maaso. Ekitegeeza no twagala tutegeere mu kiseera kino omulamuzi asobola okusalawo n'agamba nti nkuwadde ekibonerezo kyakuttibwa. Ekibonerezo ekyokufa kikyaliwo. Okay. Naye ekibonerezo ekyo kati kikyaweebwa mu buli musango nga bwe kyali luli nga kkooti tennasalawo. Era ennaku zino olaba nti abalambuzi beekengera nnyo okuwa ekibonerezo ekyo. Basooka kutunuulira embeera zonna ne balaba oba ddala kyekisaanidde. Mpozi ekivuddemu oluusi be balamuzi okuwa ebibonerezo ebinene nnyo, kwegamba ne bakusalira emyaka 7 okusinga okutta. Naye era okutta nze ndowooza oba tekuba na kubonereza mu ngeri y'omwenda. Oyinza okitunuulira bw'otyo kubanga abamu bagamba nti era oli agenda okutta oluusi naye aba amanyi nti bwe gumusinga ajja kufa, kagaba n'ekibanga tekisi kibonerezo. Naye ate era kibonerezo kubanga mu kunoonyereza kwe twakola bwe babanga bagenda kutanga bakuwanise kalabba bakitya nnyo kegamba era kibonerezo mu ngeri eyo. Naye ng'ekisinga obukulu kwe kubeera nti omulamuzi aweebwa enkizo neyekenneenya n'alaba ddala ku musango guno ddala kisaanidde omuntu ono attibwe awanikibwe kalabba oba muwe ekibonerezo ekirala
ekinamu yigiriza n'okuyigiriza abantu kagamba obwe bwanguzi bwenyizo kugamba wetwa katukako mpozi mbadde kutegeeza nti campaign yeno teri wano yokka mu Uganda kwa kwa mala doksale ensalo kakati ne mu Kenya jeri era ne mu Tanzania kulwanyisa kibonerezo chako kulwanyisa era kakati mu Kenya bali mu kwekenenya obana bo ekibonerezo chokufa basani dokubera ati bachana so mu bufunze mu inesubi nti parliament ejja kuddamu eteke dala nge ekibonerezo chokutta tekiriwo ekyondoza mu maso eyo wenjogerera parliament tujisubira okwekenenya amateeka gano genjogerera okulaba nti balaba obagana obagonaga sanide obabalekewo agamu kati ngo obutujju kubanga singa otta abantu ekyeyononere ne gwe nawo osaanira okubeera nti osigalawo ku nsi oba wandi bad kagamba bongera okutunulira bibonere misango kye gisaanidde ddala okubeera nti ekibonerezo kino naye nga ffe mukwaffe tulwanyisa ekibonerezo ekyo kiviirewo ddala lwansonga nti tetulinanga abantu buyinza kumalawo kujawo bulabalala ate tewali gavumenti mu nsi erondebwa nti neweebwa obuyinza nti tukuwadde obuyinza ku bulamu n'okufa ekyo kyasigala eri Katonda otegedde n'olwekyo ekyo tetwandyagadde gavumenti yonna okubeera nti ekikola kubanga obuvunaanyizibwa bwa gavumenti yonna kukuuma bantu n'ebintu byabwe kati abasobezza ne bagololwa kakati ababasse era ngaffe ng'abantu twagala abaffe naye nga mu nkola entuufu kyandibadde nti siffe tubatulikatulesalirawo n'okusooka okwekenneenya lwaki kibaawo kubanga oba ogenda okutunuulira ennyo abantu abasalirwa ekibonerezo ekyokufa abasinga batera kubeera bantu baavu abantu abeesanga nga mu society kumpi tebaafiibwako kagamba abantu bwe batyo totera kusanga nnyo bagagga batono nnyo bakatoka jubi botera okusanga olusaba mbaba ne sente misango bagulirira ne jifa bo basobola okugula looya asingirayo ddala w'amaanyi n'abawolereza bulungi ne batattibwa naye ono omwavu ebiseera ebisinga wesanga nga ye bamusalidde ogw'okufa muyambye abantu bameka okuva mu makomera walwo kye mwatandika kye bayita paralegal National Paralegal Advisory Services. Hati tuyambi ya bantu banji nyo. Nadala basibe. Kumwako gumu utu wawe amba bantu 15. Bonane bafuluma? Sibo nanti bafuluma. Bali na services bafuna. Bafuna bapulida. Bamba hizo bafuna bapulida. Abalala. Bafuna beiro. Misango jawe. Nejirete wama angumu. Mumaso gaba la muzi. Okay. Abalala. Nebajulirwa. Kagamba services ziba zanja uro. Okusinzi ira kubweta avunga bwebuli. Abalala n'okubeera nti basobola okuwuliziganya ne famire zaabwe kubanga okimanyi nti abantu bangi bwe bamala okukwata ne bakusiba toddamu okuwuliriza famire yo kale service eno eyamba nnyo n'abantu abo okuba nti bawuliriza famire zaabwe kwegamba noteesanga nti bwe bakuteera ng'ekibonerezo omaze okikola nga famire yo yasasika dda kuba tomanyi na gyeri nabo baali tebamanyi wali kale programu eno efuuka lujegere eri omusibe ne agenda famire egendera ddala mu maaso egenze egazi wakati we twogerera ne mambuka ga Uganda yatuuse mu western eri eriyo bemuyambye ababadde ku kibonerezo ekyokufa ekikendezebwa oba okunoonyereza ku misango gyabwe ne kuddamu okunoonyereza ku misango okugenda maaso oba okyajjukira nga waliwo betumanyi abaali basaliddwa wano ogw'okufa kigenda okuzuulwa nga omusajja teyalina musango era bamba babatadde nga waliwo zizinga Patrick Zizinga n'omukyaza n'okuwona balinga mukaaga abakafuna ne Afrika waliwo omusajja gabula waliwo okugamba abafulumye waliwo bangi emisango gyabwe gizzeemu okuwulizibwa kkooti okugamba bangi abafunyeemu mu kampeyini eno gye tukoze. Tugenda kudda mu kitundu ekyokubiri otubuulire omanyina ku zina ekigambo ky'ebisi agakikutte wansi ne waggulu ate mwe ba human rights defenders mpulira mukkiriza mu ngeri emu nti n'abantu abo balina eddembe lyabwe okubeerawo mukikola mutya
mu society eno mu Uganda eno yayina ebirowoozo eby'engeri endala ku ekyo katukomewo Tuwaye kyagenda maaso tuva.